awo mukama abatuwera omukisa mbaniriza abali mu bitundu by'ebusoga ku 98.2 abali ebugweri abali eyo side zo ku myalo gyeyo ku bizinga byeyo byonna mwena tubaniriza abali embale ku 126 okugenda da busi ya Torosoroti paka Kenya mwena tubaniriza abali emubende ku 97.5 Sote FM mwebale kujagala mwebale kujituninga mwebale kujiberako paka yosembabule mukwetole yonna 97.5 gyetuuka mwena tubaniriza abali Fort Portal ku 9.3 Sote FM mukama yebazibwe yebale katonda atukumye yebale katonda atuwadde ekisa yebale katonda atuwadde another chance to know him yebale mukama abali Fort Portal abali awo Fort Portal abali Hoyima abali Masindi abali Chegegwa abali Kakumiro mwena tubatumiddeko era tubaniriza mu program ene y'emisingi abali embalala ku 95.0 abali eyisingiro abali eyibanda abali Rushere abali Ekabala abali Ekisolo abali wonna Sort FM eno wetuuka 95.0 tubaniriza bannamasaka aberi Antonde abera akayi abekyotera mwena tubaniriza mu kaseera akalungi bwe kati mukulikeyo ku mirimo tumwebaza bulijjo mukama atukulembera amagenda gaffe n'amadda abatambuza ebigere abavuga eggaali abavuga piki ezammwe ez'obwannannyini abalinnya bodaboda abakwese muluka ezalukale abakwese ez'obwannannyini yeebazibwe mukama akulembera amagenda gaffe ate n'atukomyawo n'abasigala ewaka mwebale emirimu gye mutetenkanya gye mutuusaako engalo nga muli waka ba student mwebale kubeera bampisa mwebale kubeera waka myezi gino gyonna nga muyiga ate era nga mukola emirimu nali nkirowoozaako emabega akawo nti oba mufiiriddwa okusoma kwonna naye ekirowoozo nekinzigira nti nedda musomye obulamu obulala bakandidate muwulira mulanchawazi nga mbasabira era mu services zonna tubasabira n'abazadde mwena tubasabira katonda akole ebyekisa abazadde abawa obugabirizi bonna obwetaagisa ate bakandidates nga muzeeyo mukole surprise setaani mumuswaze katonda abawa amagezi ge n'amaanyi ge ekintu kibe nga kitambula bulungi muveeyo nga muyise mukama abampeera omukisa programu emisingi eva mu Zabuli 11 olunyiriri olwokusatu Zabuli 11 olunyiriri lwakusatu Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola Zabuli 11 olunyiriri olwokusatu Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. The English version I read NKJV, New King James Version, Psalms 11 verse 3. The Bible teaches that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Do you let everything to get destroyed or you help? So that's how we birthed this program. It's biblical based, but it's holistic. When we are running it, it's holistic. You expect to talk about anything in this program so that we put everything back to the foundations. Program eno newankubadde nga yaviira ddala mu Bayibuli era nga media eno nti yava mu Bayibuli. Oli baakubuuza ni Soroti yafuuka etya Soroti? Mugambe nti Matayo 5:13. Matayo 5:13 Mukama waffe Yesu Kristo yennyini yatuga nti tuli munnyo gwa nsi era nga atugamba okwegendereza omunnyo guno guleme okuggwamu ensa kubanga nga bwe guggwamu ensa abuuza nti ate kati olwo balirungamu kiki okujjako gusuula ne gulinnyirirwa. So ne programs nyingi ze tulina ziva mu Bayibuli butereevu kati naddala ng'eno ey'emisingi eva mu Bayibuli. Weewaawo tulina ne programs endala nyingi nga kwotadde n'amawulire agasinga mu nsangi zino agakutte akati amawulire ga Salt TV. Amawulire ga Salt TV ku ssaawa emu, amawulire ga Salt TV ku ssaawa 3 bwemmala emisingi amawulire ago agaddako. Buli muntu akimanyi ne media houses enda zikimanyi nti gali well balanced, tegeekubiira ate gayamba omuntu wa bulijjo. Ate ensonga tegakoonako bukoonyi, gagijjirayo ddala. Ensonga eyamba omuntu wa bulijjo ne bwe tuba twetaaga gimalako myezi 2
nga tuli ku muntu omu tumalako emyezi egyo nga bolaba akanyomero akali mu programu eye mawulire g'okusawa 3 akanyomero ako ak'ebivumbuddwa era twebaza gavumenti okurespondinganga accordingly ng'erabye programu ku Salt TV tetuyina n'omu gwe twali tukozeeko mu bivumbuddwa omukono gwa gavumenti ne gutavaayo kuyamba taliyo bonna balina obujulizi ndooza tuliddamuuko olumu ne tubaddiramu bono bwe twamukolako mbivumbuddwa yayambibwa atya ono bwe twamukolako mbivumbuddwa yayambibwa atya ono bwe twamukolako mu bivumbuddwa yayambibwa atya ojja kulaba nga bonna bayambibwa so twebaza ba government officials abalaba Salt TV bw'oba oyagala okumanya omuntu bwanyigirizibwa oba ebigenda maaso mu ggwanga oyina kubeera ku Salt TV ate kizibu nnyo okujja ku Salt TV ng'onyigirizibwa n'osigala ng'era onyigirizibwa mujjukire mabegeeri abasomesa abali batandise okufumba ebiwata bakuŋŋanya ebiwata ku kitundu Katonda n'abaviirayo okuyita ku Salt TV so Salt Media at large buweereza okuweereza eri abantu ba Katonda ogibeerako ne maama wo ne nnyazaala wo n'abaana bo n'abantu bonna ne watabeerawo kintu kyonna kibinza kubeesitaza oba ekiyinza okubassa wansi wabula buli ky'owulira ku Salt TV kiba kikuyimusa buyimusa era tuwebaza mwenna okubanga buli agiregako ateekwa buteekwa giragirira mulala yensonga lwaki mu nsangi zino abantu beegumbulidde okujja decoders mu nnyumba zaabwe ezitasobola kuba wa Salt TV newankubadde ng'owulira ku Salt FM naye obuweereza bwina engeri gye bwawukanamu katono mu mpeereza so ku Salt FM kiryoke naye ate amawulire ge twogerako ag'okusaawa 3 ku Salt TV ate bw'oba olina Salt FM togafuna so esaala enyuma n'oba ng'ogirimu ng'ogirabako n'obeera led and guided naye ng'osobola okulaba Bayibuli kyeva egamba nti ebintu bibiri bikulu nnyo bye tulaba ne bye tuwulira era Peetero ne Yokaana bagamba abakulu ab'amateeka mu Mikono y'Abatume Ssuula 4 nti tetusobola kuleka kwogera bye twalaba ne bye twawulira so eggwanga bwe liraba ebintu ebikyamu likyama eggwanga bwe liwulira ebintu ebikyamu likyama naye bwe liraba ebintu ebituufu ligolokoka era bwe liwulira ebintu ebituufu likulaakulana so ffe tuliwo okuteeka ttafaali ku ggwanga lyaffe naye ng'eggwanga tulirabiramu ggwe omuntu ogwo gwe bw'otereera n'abalala millions and millions abali ku programu ne batereera eventually tubeere n'eggwanga eriteredde ekiriwo kaakati ye Independence Night ekiriwo kaakati ye Scientific Independence Night nkiddamu era nkiddemu ekiriwo kaakati ye Scientific Independence Night buli omu agitegeeza munne waliwo omwami bannamawulire gwe batuuseeko e Kawanda nga yawonuddeyo diishi zonna ezitasobola kumulaga Salt TV mu kweteekateeka okuba nga abeera ku Independence Night kubanga eno eri scientific eri mu maka gammwe enkuyanja n'enkuyanja ebadde ejjuza Namboole abasigadde ne babeera ebweru wa Namboole abalala nga basigadde mu maka gaabwe abalala nga baleseeyo abakuuma ku mulundi guno ffenna tugenda kubeera mu maka gaffe enteekateeka ze tukoze nnungi nnyo tuli wakati mu kisibo kya nnaku 40 mwezi wakati mu kisibo kya nnaku 42 wiiki eno yegenda kukuteeka w'obadde walemererwa okutuuka wiiki ya byafaayo nnyo wiiki ya byafaayo nti olwokuna luno ye Independence Night nga 8 okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya okuzibya obudde okeesa obudde paka 12
ate wiiki yemu eno ku Sunday nga 11 lwe tumalirizayo ennaku 42 ez'okusiiba era waakiri bonooba zonna zibadde zikulemye ku Sunday siiba olunaku olumaleko so wiiki ya byafaayo tugenda kusabira eggwanga lyaffe Katonda yampa okolese bw'okolesebwa tikufa omuntu gw'ekibulako era gwe kifaako yoyo akikopa akirwanyisa akigoberera alowooza nti asobola n'okugula ennaku zaakyo naye gwe baakiwa tekimubulako so tugenda ku rekodi okukola Independence Night ng'ekutte eggwanga lyonna n'amawanga agatuliraanye ate nga n'abeebweru bonna beetegese nyina be mbadde njogere nabo abali mu Germany abatera okusaza tiketi ne bajja mu Namboole ku luno baasabye busabi off bali mu maka gaabwe era nawe njagala okuyinkalejinga bw'oba weekozesa olwo olunaku mbadde nsaba olwewe lubere off ate oba twasobola ofuna emyezi 2 nga tetulinnya ku mirimu oba 3 oba 4 abalala myezi 6 tuwalinnya ku mulimu lwaki towayo olunaku lumu bwe ruti olunaku lumu Bayibuli erwogerako nti olunaku olumu maaso ga Mukama lusinga emyaka oba 10 one day in the courts of the Lord in his presence is more than 1,000 over 100 years. So lunaku olwo lumu luliwero packaged abasumba omusumba Charles Semakula wa House of Prayer agenda kuweereza kuno tajja kujana mukyala we abakyala n'abaana abakyala baffe n'abaana bonna bagenda kusigala waka twagala okubanga tetumenye etteeka nalimu naye ate nga setaani talina gwasigadde yeekulumbalizaako omusumba Victor Francis Mutawu wa House of Prayer yeetegese era naye tajja na mukyala n'abaana omusumba William Serwadda Kasaayi yeetegese era naye tajja na mukyala n'abaana bulijjo tuyola families omusumba Edward Luyimbazi Kayizi yeetegese era naye tajja na mukyala n'abaana neetegese ate tuli mu kunoonya engeri gye tufunayo abasumba abalala beetegese mukimanyi nga twaggulawo olugi mu biseera bya COVID-19 ne tugaa nti obanga amakanisa amaggale mu kiseera ekyo gonna gali maggale tekitegeeza nti n'eggulu liggale tekitegeeza nti tugaaniddwa okusaba ne tuteekawo essaawa namba ya bwereere okuva ku ssaawa 4 paka ssaawa 5 buli lunaku ku makya Monday to Friday 10 to 11 ne tuyuzaamu eddakiika agaaga 3 ne tuwa abasumba abo ne bamu n'ababuuza mwe be basumba situlanga nabo ku ntebe nabagamba bw'oba owulira nga often ekukolera jangu tuyina system tuyina management. I am not everything, not at all, and I'm not everywhere. So abakimanaging mwenjoyinze services z'abantu abo ab'enjawulo buli lunaku olabayo omulala abamu babeerawo buli wiiki addamu n'addamu. So njagala nammwe abasumba okubeebaza okubanga omukisa guno mwagutwala. TV etwala ssente okusinga bolowooza. Ffe tuva ku free to air paka ku DSTV. Naye abasumba twagamba situjja bajja kuwadde 10. Enjiri ereme okubaako ekigiziyiza. So eyo offer gye twateekawo tetwagiteekawo lwa COVID-19 yekka.
egenda kugenda mu maaso okutuuka Yesu lwalida. Actually olw'okubanga abasumba bangi nnyo mu ggwanga lino tunoonyayo obudde obulala ng'era nabwo bwa bwereere. Tunoonyayo obudde obulala era nga nabwo bwa bwereere. Twongere okuliyetinga platform ey'enjiri kubanga Mukama affe anaatera okudda. Mandate gye tulina yakubuulira njiri paka ku muntu oyo alisembayo oba aligikkiriza oba aligigaana, naye Katonda ye aliba amaze okubanga agimutuusaako. Katonda yatuwa wiiru mu mitima gyaffe. Owulira ebigambo n'ogaano bigenderako oba n'obikkiriza. Mwebale nnyo mu abakkiriza enjiri. Era mujjukiranga COVID ono tanalangirwa. Nali maze okukikolanga Mukama bwe yali akiŋŋambye nga mpisa olukuŋŋaana lw'abasumba ku Kanani ne bajja abasumba 1,125 siri kyerabira. Ne bagamba bane Mukama yaŋŋamba mbawe airtime ya bwereere. Eno Soloti Media ya Bwakabaka bwa Katonda si yange. Era olaba yakolebwa abantu bangi nakati bwabawa ekintu era abantu abo bakola omulimu ogusaanidde. Yensonga lwaki juuzi twasobola okusonda sente za satellite $5,000 ejja dola egituyisa mu mwaka nga tusindika sigine South Africa. DSTV neekola contribution n'egikomyawo. Ne tumalirizanga mu sande 2 n'obutawera. Sande za bw'ogatta ennaku zaali mu nnaku nga 14 oba 16. $5,000 ejja dola ne gikuŋŋaanyizibwa $1,886. Ne muyita mu dola 606. Twakuŋŋaanya $5,000 ejja dola mu 606. So ebimu tutoba nabyo mpola mpola. Naye kubanga abantu bonna Bannayuganda bawaayo ku lwa Soloti Media, kyenvanga nti abasumba baffe abali eyo bajje nabo ku platform eno baweereze. Era mubabuuza nga sina gwe nkalubiriza, sina gwe discussinga naye byagenda kuweereza. Not at all. That's not me. Byomanyi nga si bituufu olw'enjiri, nange mbimanyi si bituufu era si byagalira ddala. Nolwekyo bw'oba musumba nga wayitibwa, abamu twabawa offer ne beenyoolanyoola nga balowooza okujja okuweereza Katonda ku Soloti Media ku bwereere. Ate ne balowooza ne ku bakama baabwe. Abasumba balina bakama baabwe nga basumba bannaabwe. Andi waayo kunyiiza gundi waakiri siweereza Katonda wangi. Abasumba twabawa offer. Siri wano okwogera nti gundi yagaana ne gundi yagaana ne gundi yagaana. Naye ng'atidde gundi n'agamba okuweereza Katonda. Anyize gundi waakiri kaasanyuse gundi aleme okuweereza Katonda. Ffe tubeebaza. It was your will and it was your wish. Naye abo bonna abanyiikidde mubalaba. So mu basumba abo bazze baweereza, omwoyo nga bw'anaatuluŋŋamya mu kusaba kuno okw'okulwokuna okwa Independence Night twandifunamu. Tuyinza okufunamu be tugenda okubeera nabo. Tugezaako okubanga tuli mitinga tuleme okubeerawo mu nnamba eyinza okubanga etuuka mu 7 oba ng'esukka mu 7. Naye nga kyo kye twategese kya mulembe nnyo era ogenda kiraba ne mu mawulire, naye nga kiri mu lujja mu parking ya Soloti Media. Tekiri ku Kanani so that wabeera wajja. Tekiri Namboole so that tewabeera yajja. Kiri wano. Okwolesebwa Yusufu yadduka nakwo. N'agenda kukolera e Misiri. Era ne kusigala nga kutuukiridde. Bw'obanga olina okwolesebwa, omulabe w'okwolesebwa takusirisanga. Ntandise emisingi ate nagitandise dda. Kiwandiike. Bw'obanga olina okwolesebwa, omulabe w'okwolesebwa ne bw'ajjangayo kyakulwanyisa ki, takusuuzanga okwolesebwako. So bw'atyo Yusufu bamusuula mu bunnya. Yusufu bamutunda eri obuddu. Yusufu
bamuteeka mu kkomera Yusufu bamukola buli kintu kyonna naye yamaliriza vision ye etuukiridde. So ndi musomi wa Bayibuli era ndi mukkiriza. Toyina ky'osobola kukola n'ondekesaayo okwolesebwa. Katonda yampaddeyo ebintu 100 emyoyo, spirits 100 ze tulina okukuba mu lukuŋŋaana luno olwa Independence Night obere independent. Emyoyo 100, 100 evil spirits that we must overcome in the name of Jesus, and you be free and you take your independence. Kyenvudde nkusaba na kisabye ne mulanchawa bw'oba weekozesa wewe off kubanga kyogenda okuwona kibadde kyakubonyabonya emyaka mingi. Bw'oba bakozesa saba off naye bw'eba eganye tofaayo. Genda okole essaawa 10, 11, 12 ojja tusanga ku Soroti TV nga ffe twakedde ssaawa ezi. Ssaawa emu ssaawa 2 ensi yonna TV zonna zijja kuba ziri mu Soroti. Okugendera ddala okukeesa obudde tuteeseteese tugenda funayo ku basumba betwongeramu mu vision eno abayimbi b'ennyimba eza gospel boga nti ono ayimba nankwatako. Tugenda kuba nabo abakola mu layini y'abavubuka ate n'abakola mu by'okusinza abakola mu bintu eby'omwoyo mu maanyi tugenda kuba nabo. Nolwekyo Scientific Independence Night egenda kukola records. Tugenda gitereka mu archives kubanga nzikiriza nga kino ekiriwo tekiriddamu kubaawo mangu. Nolwekyo omwaka ogujja tulibeera mu Namboole era titujaayo bangi balebera ku TV ne ku radio. Naye guno Setaani agenda guuliramu. Katonda nga amaze okumbikula ebintu 100 eby'okuba otwole independence yo naawe baako by'owandiika obyoga n'ebino ojja genda okwekanga ng'ebyo bye wawandiise era bigwa mu kino 100 wangi ojja kwekanga nga bye wawandiise bigwa mu kino 100. Lugenda kuba lutalo lw'amaanyi. Bayibuli etugamba nti ebyokulwanyisa byaffe si bya musaayi na mubiri. Abefeso 6:12 ebyokulwanyisa byaffe si bya musaayi na mubiri. Ephesians chapter 6 verse 12. Abefeso 6:12 agamba bw'ati kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu. We wrestle not against flesh and blood, but we are wrestlers. And you know that when Jacob was receiving his blessings, he wrestled with an angel. Yakobo erinnya litegeeza bukulupya yabonaabona nnyo olw'erinnya n'akwata malayika Bayibuli egamba n'akuba Yakobo n'amuwogola ekisambi. Bayibuli egamba n'amukuba mu mbalakaso naye nga Yakobo tata malayika. Yaleka byonna, aleka omukazi n'aleka abaana n'ajja amegganira omukisa gwe. N'ajja amegganira omukisa gwe. Yavaayo nga okugula awalula kwalule ng'awenyera naye ng'aweereddwa erinnya eddala kati nga ye Isirayiri.
owenda ya Mukama omubereberye wa Mukama nzikiriza nti bwoneewaayo n'ogamba nteekwa okumegana n'emyoyo gino we tunayingirira mu 9th enkeera ku Lwokutaano nga gwe kye wafunye ku Lwokuna eggwanga kye ligenda ofuna ku Lwokuna wadda kubaawo enkyukakyuka y'amaanyi. Katonda yampadde emyoyo 100 gye tuteeka okukuba otwale independence yo. Naawe wandiika nkwegayiridde saagala ogambe nti Essaala yampeddeko mangu. Bikebere bitawanya ab'ebukojja, bikebere bitawanya ab'ebusenga, bikebere bize bikulondoola ebikutawanyiza, bikebere byotegedde ng'oli mukulu ne byolaba mu baganda bo teweeyibaala. Wangi byolaba mu baganda bo teweeyibaala. Bisobola okuba nga birinda bulinzi owezza emyaka. So ngenda kusembyayo olunyiri lino tuoke tugende mu kuwummulamu okutali kunene ate tukomewo. Bakolinsi ekyokubiri essuula 10. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 to 5. Abakolinsi ekyokubiri essuula 10 olunyiri olw'okuna n'olw'okutaano. Kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo. Kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo, nga tumenya empaka na buli kintu ekigulumivu ekikulumbazibwa okulwana n'okutegeera kwa Katonda, era nga tujeemula buli kirowoozo okuwulira Kristo. Era nga tujeemula buli kirowoozo okuwulira Kristo. Tewali kye tutagenda kujeemula. Byonna ebyagaana, byonna ebyayanga, byonna ebyaloba, byonna ebyakola bitya, leeta olulimi lw'omwenge ng'otegeeza kyagaana. Essaala gye tugenda okusaba egenda kuleeta independence mu bulamu bwo. Nziramu tugiyita Scientific Independence Night. Egenda kubanga eri ku platforms za short media zonna, so si mu kisaawe kyonna ewuwo Katonda wayagala okukolera. Weeteeketeeke naffe tweteeseteese. Tugenda kumegana we bunaakeera naffe tunaabanga Yakobo. Onooba olina erinnya eddala. Onooba olina erinnya eddala. Era Katonda kye yawa Yakobo ekyo eky'okumuwa Isirayiri kyava mu ggwanga Ddaama n'erero weeriri. Isirayiri results za Saala ya muntu ogwo. Naawe Katonda agenda kuwa results z'Essaala yo. Era kino kye njagala otegeere, Katonda talimba. Bwe tukuŋŋaana maaso ge atulaba era awulira. Omusumba, omuweereza wenna, omukkiriza, omulokole n'awatali mulokole, kyeteekemu Olwokuna lusabe olubeere maaso ga Mukama ng'osaba. Compound zammwe muziwe emirimu. Abapangise wamu musabire wamu, TV mugiteeke wabweru, radio muzitumbule, naye nga kigenda kuba kiyitirivu mu ggwanga Uganda ne mu nsi yonna. Tweteeseteese. Setaani tukutegeeza tolina buyinza newankubadde amaanyi ku baana ba Katonda. Eddogo tulitegeeza nti tewali ddogo awali Isirayiri. Tuli Isirayiri ya Mukama eyagulibwa n'omusaayi. Endagano tuzitegeeza tewali ndagaano enywera awali endagaano empya eya Mukama Yesu Kristo. Bwe yayiwa omusaayi n'amazzi akabonero aka ssaddaaka n'omwoyo omutukuvu n'agandi kiwedde era nga kiwedde, ejjigi lya yeekaalu ne liwulikamu wabiri, naffe ab'amawanga ne tukkirizibwa watukuvu watukuvu.
oyagala nkugambe ki oyagala ndeke ki kampumulemu katono nnyo ate nkomewo tuwumbewumbe emisingi gy'olunaku olwaleero naye nzikiriza ng'enteekateeka zonna gy'oli zigenda mu maaso olwa Scientific Independence Night gye tugenda okukolera eno ku Soroti nga ewuwo amaanyi gye gayiika. Mukama kuume, sigala ku Soroti. Soul Television, Femunyo. Aboluganda Mukama ffe ebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinzira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne wakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole, ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama, yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa, ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako nti mmwe mwennyini gye muli abasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga chachi zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Soroti Media, twebaza Katonda siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjuvu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze, tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula layisinsi za radio, bw'oba osasula layisinsi za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, naye waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama, nange mu Soroti nfuniramu omukisa, njagenda ku Soroti nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwe tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prime Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukiranga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama babanga gwakukubidde ekkubo,
nga olina kye watunda owakola obweyamo oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe si masimu akawunti namba nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinziira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinziira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna. Mu kifo ky'okukozesa essimu nti otuweereze kozesa Centenary Bank ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinziira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano ng'olaba Katonda akukwatiddeko ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank. Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za $, oziteeke ku ya $. Bwe ziba za Uganda, oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 Account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a $, account in Abasa Bank. Our $, account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 410. Eya $, yeyo ate eya shillings eri 600 297 680. Akawunti ez'essatu nga bw'oziraba ku TV oba nga bw'oziwulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeeriya yaffe ffenna twagikwata mutwe 31 0 3 6 00 akawunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo, mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi,
abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba oba tuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno, tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku social media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo gegange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo. Mukulikeyo ddala mu bulango obwo, era tesi bungi nga bomanyi ako ke kalango kafa aka bulijjo. Mbasabira omukisa, mbateeka maaso ga Mukama, mbeegayirira Katonda, nsaba mufune financial independence, nsaba mufune spiritual independence. Toteekwa kubanga owaayo ebimu by'ekkumi byo, ng'owaayo ebiweebwayo byo, ng'owaayo obweyamo bwo, ate n'osigala ng'obonaabona. So mwebale abagoberera akalanga ako ne mubanga muwaayo mu Centenary Bank bwebanga yekuli okumpi, twagamba nti mu kiseera kino kyonna gwe teekayo buteesi. Obaza tithe, wandiika konti tithe. Bwe ziba za offering, wandiika konti offering. Bwe ziba za pledge yo, oyina kye watunze kyali kyagaanirawo naye nga wagamba Mukama bwe nkitunda, teekayo. Omulokole n'abatali mulokole agamba naye enjiri ya salt ne salt media yennyini, it is a blessing to me, I want to be a blessing to it. Nawe teekayo. Tubeebaza mwebale nnyo okubanga mugobera ekyo. Banga Centenary Bank yekuli okumpi gy'oba okozesa ku account ya House of Prime Ministers International era nga bw'ogirabye. Bwebanga Absa Bank oginako access ng'eri mu tawuni yawammwe, eri mu kibuga kyawammwe kuli kumpi, weebale nnyo, weebalire ddala. Kyonna kye mukola Katonda kibabalire. Mukama abatuweera omukisa. Mbasabira Mukama ye mujuliza ate namwe era mukiraba erudde eyo. Ogenda okulaba nga mbutuufu oyina woyise nga si ssaala zo zokka nga kwabaddeko n'omusumba. So mbasabira mmwe mulimo gwange, mmwe buvunaanyizibwa bwange, mmwe byonna Katonda byakyambeesereza omulamu. Tugenze mu kumulamu nga tusomye mu Bakolinsi ekyokubiri essula ya 10 olunyiriri olwokuna n'olwokutaano. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 to 5. Nga tukatiriza kukuba nti tulina okwerwanako Katonda atusuubira okujja mu maaso ge nga tumwesize, ffe tuloope. Coming to pray, it has a lot of meaning. We come to praise, we come to worship, we come to glorify his holy name, to give him all the glory and all the honor. But again, we put our petition before God. So mu ngeri eyo tulwanagana n'omulabe agezaako okukyamya pulaani ya Katonda eri obulamu bwaffe. Bakolinsi ekyokubiri essula 10 olwokuna n'olwokutaano. Bayibuli egambye bw'eti, kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo okawuliddaako, si ebyokulwanyisa eby'olutalo, ebyokulwanyisa eby'entalo. Kubanga buli stage gye tutuukako eriko olutalo lwayo. Naali mu lubuto bamwogerera, n'omuwere bamwogerera, n'atanaba kwogera bamwogerera, okutuuka w'otuuse zibadde entalo si lutalo. Kati ng'omaze okutegeera olina okuwangula. Bakolinsi ekyokubiri essula 10 olunyiriri olwokuna. Kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri. Our weapons are not carnal. Yensonga lwaki ffe ng'abakkiriza ate tetugenda ne tudda mu kujjayo biso oba kujjayo ŋŋuumi
oba kuba tteeka oba mpi oluteeka mu maaso ga Mukama yamanya bw'alukwasaganya. Kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo. Independence eno gye twetaaga yakusuula bisenge bituzimbiddwako, ebigo ebituziyiza to expand, ebigo ebituziyiza to enlarge, ebigo ebituziyiza to prosper. You know God's plan. He has good plans for every one of us. Plans to prosper us. Plans of the future that we hope for, but not of disaster. So whenever there is disaster, we call upon the name of God. Yeremiya 29:11 akugambirawo nti Katonda ayina ebirowoozo ebirungi kugwe, ebirowoozo ebyokukulaakulanya, ebirowoozo ebyokuwa ebiseera ebirungi eby'omu maaso. Abange bw'obanga wooli leero toliwo lwakubanga olina ky'okozeewo eky'amaanyi, abadde Katonda. Okay? Kyova olina n'okuba ne future mindset. Olina okumanya nti waliyo ebiseera eby'omu maaso. So ebiseera by'omu maaso saddaaka yabyo eweebwayo lwaleero. Ng'amaanyi okyagalina, ng'obudde bukyaliwo, Katonda ng'akuviiriddeyo omutegedde, weeweyo kati tuwangule. Bakolinsi ekyokubiri essula 10 olw'okuna n'olwokutaano. Kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo, nga tumenya empaka na buli kintu ekigulumivu. Kati nga kino COVID-19 oba ekirala kyonna ekigulumira mu bulamu bwo, olina kubeera mu Katonda okugjawo ekyo ekigulumidde. Ensonga lwaki tugamba twasalawo tusibe ennaku 42 zigwako ku Sande, naye ate ku Lwokuna luno kumakya okuva ku ssaawa 2 paka enkeera ku Lwokutaano ku makya 12 tugenda kwetagguluzaako ebintu, tugenda kulwana. Ebyokulwanyisa byaffe si bya mubiri naye by'amaanyi okumenya ebigo, by'amaanyi mu Katonda. Era waliwo ebintu ebitagenda kuddamu kubeera mu bulamu bwe emirembe n'emirembe nga bigiddwawo kusaba kuno kwetutegese. Olwokutaano Bakolinsi ekyokubiri 10:5 nga tumenya, mutera okulira nga abalokole tusaba tugamenya kimenyere ddala, tukimenya nkimenya. Buli kye tukola mu bulokole kiri bibiriko, nga tumenya empaka na buli kintu ekigulumivu ekikulumbazibwa okulwana n'okutegeera kwa Katonda. Okutegeera kwa Katonda kuyina kubanga kwatagana n'okukwo. Toteekwa kutwala kutegeera kwa kulemererwa, kwa bwavu, kwa bugumba, kwa buwulu, kwa mbeera mbi. So ekiri wakati awo kiteekwa okuvaawo, era nga tujeemula buli kirowoozo okuwulira Kristo, nga tujeemula buli kirowoozo okuwulira Kristo. Twagenza okujja mu kitundu ekyokubiri, twagenza okugenda mu break, nga mbagambyeko nti olunaku lumu maaso ga Mukama lukola enjawulo. Kyemanyi waliwo eyeetaaga olunyiriri, ate ng'omusumba gwe mulimo gwange kuwa lunyiriri. Ebeera Zabbuli 84 we tuba tusoma. Zabbuli 84. Psalms 84. Psalms 84 verse 10 in particular. Psalms 84 verse 10. Otuseewo olunaku lumu lusobola okukyusa ebintu. Bayibuli egambye mu Zabbuli 84 olunyiriri olw'ekumi nti kubanga
olunaku lumu wangi kubanga olunaku lumu mu mpyazo lusinga 1000. Dawudi n'asaba Esaala bweti, njagala okuba omugazi mu nnyumba ya Katonda okusinga okutuula mu weema ez'obubi. Abange abasajja batusooka bategeera Katonda, tusaana omutegeera kubanga ate ffe yatuwa n'omwana ne tubeera naye. Kabaka Mulamba agamba bw'ati nti waakiri okubeera gatekeeper okusinga okugenda okutuula mu weema z'obubi. Ey'Oluganda ng'esigaddeko katubikuleko ku y'Oluzungu. Psalms 84 verse 10. Psalms 84 verse 10. Psalms 84 verse 10. Here we are. For a day in your courts is better than 1,000. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tent of wickedness. Kivuddeyo bulungi. Psalms 84 actually njikuwaddeyo n'ogisome. Simanyi ng'obudde bwenkomezaawo okuwumba emisingi bukyamala. Naye nga yonna yeetaaga okusoma. For a day in your courts is better than 1,000. For a day in your courts is better than 1,000. Full stop. In the middle of the verse. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of wickedness. Awo kiba kitegeeza nti olina independence baba. Kiba kitegeeza nti olina kye bayita spiritual independence. Kubanga bangi bagamba nti waakiri bagenda gye bagabana omunyago, gye bagabana ku kijjulo, okusinga okubeera mu nnyumba ya Mukama. Yeah. People are leaving God for some gold. People are leaving God for glory. Omuntu alekawo Katonda yamuwa okubeera omwana nga kibadde tekimugwanidde. Ffenna tetwagwanira kubeera baana mu nnyumba ya Mukama olw'ebibi byaffe n'ebyabajjajjaffe. Naye omuntu akirekawo ekyo n'agenda mu kukuŋŋaana kwonna gye kuli kubanga waliyo ekitiibwa n'ebintu. Okitegedde ekyo buweereza bange Mukama yabumpa nkikubuulira okutuuka lw'oliyingira Geyeena nga walinga owulira. Okulekawo okubeera omulokole, okuleka obulokozi obwenkanidde awo obwakujja mu byonna bye wavaamu n'olyoka ofuna influence. Kati n'olyoka weyita omu ku bapulezidenti n'ogenda mu lukiiko lw'abapulezidenti abatali balokola abaagana kyewakkiriza, abaagana enteekateeka za Katonda, kubanga obulokozi nteekateeka ya Katonda ate eddiini nteekateeka y'abantu. Bw'atyo bayagala ensi n'okuwayo n'awayo omwana we omu bw'ati ensi emukkirize erokookere ku ye, meaning salvation is God's plan to mankind. Then religions is man's plan to seek for God. Bw'onoonya yasazeewo okunoonya musobola okubulaŋŋana. Obeera w'oli baga nti nzija. So Katonda atuuka akaseera n'aga nti nzija. Ly'erinnya Emmanuel. Litegeeza Katonda azze gye tuli. Erinnya Emmanuel litegeeza Katonda azze mu buliwo. God with us. The name Emmanuel means God with us.
what did God bring when he came to be with us? Did he bring religions, different faiths, or he brought salvation? The answer is very clear. So it's a pity that some people leave the house of God where they were freely opened for and given a position of a child to other things. Nebagenda mu kukuŋŋaana kwonna okulala okuliwo. Kati Dawudi nsaba omwoyo eyali mu Dawudi abeere mu bulamu bwaffe. Tubeere spiritually free. Tubeere ne spiritual independence. Ovanga ku kabaka okwegomba okubeera gatekeeper. Naye nga tagenze mu weema ziri mwe batuula abalala abaamujeemera Mukama. Psalms 84 verse 10. For a day in your courts is better than 1,000. Full stop. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of wickedness. Kyegamba ekyo. Olekerera otya okubeera mu nnyumba ya Mukama? Dawudi yaga nti bwembanga byenkoze bibi nnyo nga sikyasaana kubeera mu ndeeri. Nfuna akalimo ku geeti y'ennyumba ya Mukama. Abayingira mbaggulire. Ya. Olaba bano ababeera mu Kinigeria bagamba oga ne baggulawo geeti ne bakola batya. Kabaka mulamba agamba wakiri agenda akola ogwo. Naye nga tavudde mu nnyumba ya Mukama. Dawudi wanjawulo. Mukama kyava agamba nti Dawudi alina omutima ng'ogwa Mukama. For a day in your courts is better than 1,000. I rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of wickedness. Nolwekyo olunaku lwe tuteeseteese ku Lwokuna maliriza Independence Night, Scientific Independence Night, gyawulireyo olunaku. Olunaku luno Olwokuna lugenda kuba nga lusinga ennaku 1000. It's more than, meaning it's not equivalent. It's more than a day in your courts is better than 1,000. Better than 1,000. So lunaku olwo lugenda kubeerera lwanjawulo. Wali owaddeyo ennaku ne musiba mu kwanjula nga tesegogo batwala. Wali owaddeyo ennaku ne musiba mu mbaga nga sigogo bawasa. Wali owaddeyo olunaku twawaayo emyezi ku lwa COVID. Waayo olunaku olwo nsaba Katonda awulize eggwanga lino ku Lwokuna luno ng'ennaku z'omwezi 8 October nga twolekedde 9 ogwa October ogwa independence y'eggwanga. Waayo olunaku obeere waka. Ffe tugenda kuweereza nga tusinzira ku mikutu gyonna egya social media. Kobeere mu nsi ki tukutuukako. Beera waka. Olunaku lumu maaso ga Mukama lukola enjawulo. Alozias bugingo ge gange mbasabira, mwebale kunsabira, mbaagala nnyo, mwebale kunjagala, naye Mukama yatwagala nnyo n'okuwayo n'awaayo omwana. Omwana n'atukolera endagaano empya ate ey'olubeerera nga siiru ya musaayi gwe. Amawulire ga Soloti TV gayingidde ate n'abasoota FM baagala kubanga baddukanya programu yaabwe. Nolwekyo mbaagaliza okusigala ku social media naye mwongere okusaba tusabe ate ku olwo olunaku kibeere kiyitirivu. Ebula ssaawa busaawa. Mukama bampeera omukisa. I salute you. Stay on Salt. Soul Television.